Omukulu yabadamiza omusu yadankuya Amasasi kyabadde nti navudde gye navudde ku saa musanvu ne njawagula emmere mu ku Pier 1 Ntiinda ne nsigala mu mmotoka ne nkola oda bandetera emmere kati omuwalde omuntu nadde ndi mmotoka nga mpula emmotoka bagitomera so ne nfuluma nkebera omuntu atomera emmotoka. Nageza okufuluma nga already manager ne security webali bamusaba ekisumuluzo bamustopinga okukola ki baagala bagimugireyo kuba yadde agezaako okuvaayo naye ng'ayadde very high. So muddakiika nga emu mu argument eyo toddamu kuvuga because yatomedde n'atomera naye nga ye buli lwakola reverse akola ki atomera bamugaago yonoona emmotoka ne tumugamba kati manager nange ne wa security nitwagala tujeyo ki ekisumuluzo mu ignition kuba endabirwamu yabadde wansi kati bwe yalabye nga takikwata ye naakwata pisto kati mukwata pisto naggulawo oluggi kati we yaguddewo oluggi of course netuluviira then manager naamukola ki naamukwata naawanika omukono yamukuta omukono nenkwata omukono nenkuba ki pisto negwa. So lucky enough musirikale wanga waali atejjukira naye akutte so bwagiraba naagikwata nadda wabbali then netumu omusirikale najja netumumuwa naye nagezako nnyo okulwana okuddayo mu motoka kati nze mindset yange ngamba omuntu buli lwalwana okudduka mu motoka abajjayo mundu ndala oba emundu esooka so netugana okumukkiriza okuyingira mu motoka kati omusirikale we yagambidde omaye tumuhandikafe nge netumutwala kuki ne bamutwala ku polisi kati ne bankubira ne bagande emmotoka bagenda gitwala naye buli muntu yenna abaddewo abeere witness kiki ekiri muki mu mmotoka nga tebanagitwala era twagenze okukebera nga emmotoka ebaddemu zi eke n'ebiralala bingi. So basically I believe when you get it, I'm not supposed to have lived today. I didn't even know that is my day of Father's Day. But today my kids would have not had a father. Kati tebalina baana. Ate sirowooza nti ngenda kubeera lucky nga bwe mbadde buli kiseera. Mujjukire nti nze bino ebintu abantu ababifudde ebya politics ebyakimwe mujjukire nti nze ng'omuntu bali bankubye ku masasi. Ate era omuntu yankuba masasi yali atamidde. So sirowooza nti Katonda gy'abeera nga mpa chances nyingi. Nze ndi muyimbi nkola kiro toyinza kuŋŋaana lwaki atambula. Okay? Ekino kiri mu parking tekiri mu Baala. Ndi mu motoka yange gye batomedde so bino experiences tuzisanga so many times and you want to stop kati ensonga lwaki kino kyagenze wala omukulu oli alina bye yakoze ku polisi ate abaserikale ne bajja bantu be ne bajja ne bateeka polisi ku nyala kati that is another story altogether naye nga nze ku saidi yange kasitamba nga nabadde mmaze okutaasa fact nti nno gayitazeeyo mu motoka kwanga mujjukira waliwo abasirikale abatera oba abantu abalina emmundu oli agendeeka nayambala uniform najjayo emmundu ye nadda mu bbala n'akuba ki abantu amasasi. So nze saabadde seerwanirira nga nze nadde nwana nti omuntu ono engeri gye yabaddemu yabadde able nti asobola okukwata emmundu nayingira ebbala kubanga of course kati bwomuleka nayingira mwenna mudduka bw'olaba nga aleseeka ate mudduka muddawa mu bbala ate bwemudda mu bbala bw'ayingira ajja kuba gwakoze ki gwasanze. That's how those stories have come before. So wano you'd rather two people run ne bazanyo manage oyo kubanga bwe yamugwiridde ate nze abantu ne badduka nze sadduse nalumbye bulumbi muyambe emundu tukikole ki tugigyewo. But we've understood that it was a problem of okunywa yadde hai and I think there's a lot naye kati wewe kiri abakulu bakiina and they're handling bulungi musasimwanga emundu ziyitiridde mumabaala gyetukyakalira emundu ziyitiridde neguni n'envuga embi ekiro envuga embi nno kale naye maama se omusajja akugirayo oluto amabaala galinga ataano gobanyini bago tetusobola kugogera wano because ba abaafu but guns are too much in bars gyetutambulira yadde be bafuga naye maama abatuuliriza amagundi isinsero gyolaba eyo yeyatuuse ku bebe kulu eri just single emu yokka
Walu msajia mkulu ono Gaddafi. Gaddafi umanye yali akukulana na mbuni. Aya, ya gama tisemu wanga abe sawa ene simu mugavu na Uganda. Omaiti mamukula. Oyati achaka. Yewe lera mnyonyo murungu. Agame. Na ena ange nalikuwa rumo msajia wa yamujira hii mundu. Tuwa lina kaseleo kuchati lounge. Na aga kuba neboksa nevamo ya Gaddafi. Ya gila aliwele. Ah, chengugambi msasemu wanga. Ya tagara tagarao boksa wana. Msasemu wango msajia buja mabalo buinama mungu. Obusajja tebajja ku mamundu ku mabala nga bayingira tebakola ki bangaye amamundu gayitiridde simanyi lwaki we mba mwagala okuba nga mukyakala n'amamundu gammwe twali twalina embala ze twabalekera tumanyisa mmwe kyakwazi balekera tukimanyi kijja kubayisa buyo okwogerera ku radio naye nazo mutulumbyeyo nemundu zammwe. Onasiri asino di IGP. Nego ori deo muranga bebe kuru mwakwe muka video. Nengamba sewo big size. Officer, where are you? Nande bebe kuru simule yo mtu kwa wakwa ke mirundi ena. Hey, Amasasi ku eventis ku sedila le park. Ama nyibwe galuma. Na yao bonde. Ochagera. Awe jamu kuya chari chila la wangambe motu kari aji fude roji. Taka mayalia oleleza bali begatila mumotoka. Hey. Unti polisi ya joku waga manti wawai chikula ngamu chitade mumotoka. Na bebe kuru nchide wabi ingilamu. Ate ya gamba. Yali atambula hivye nga agenda kuna kumati kushopinga. Na watu wali mwe langa ubiyo wala isi. Ochitade de. Katibone wawo neba wazanti sima ya tebi chilo abanda akira buati nebu ati. Na ate ya line mchala. Nebine motegira. Naye nsasira kobula. Bambi kobula wa mkubila moku volu tatiri langa kuguru. Yatele ya naye ya siga zi obulemu. Obulemu. Ya mami. Ne ono mba mkubila wa ono mwano ono yali ani. Ali wa. Ono ya fa. Master. Yali ani. Yali shortcut. Ani ali wa. Ugwemaku wa shortcut ite ya fama sasa. De. Ani ya fama sasa. Dizzy nuts. Yali mawala kwele kwele kweyo incident. Ya yono ya bebe. Gai wawa mwita batabali wabili beba kubila mungu jeko bebe kule. Nyanyera bide naye naye yawona ate chenja ulo muganda ange okusinzira ku kobra we nali nyumi yako naye wiki ngabiri ku Casablanca na game che unyisa rasta yabafa ko nyu ndi baba ku banaye rasta ange wakabuli chimuwe chiri even after mafia incident ngabyo naba labira paka kati jebola kobra to mujja ku rasta sasa mwange le kirala na fegrige abantu abayina mu kumanya ba TV presenter, radio presenter, ba yimbi tugera ne tuloza ati buli omu abantu bali batuwe kuli wakulu wa amateeka obusajja obwo tebwagala kumanya olaba gundi andu mwenda weyagamba ati tamanyi shiba kati kwa mwaka fanani ngasanze shiba mukulu budde ku gundi shiba naleeta tiizi kititi ate kati ekyasinza okujjako bebe kulu omusajja jukira ebbaala liri Ntiinda bebe kulu abeera just kilometers awe omusajja akolobodde gundi ki UBF ye motoka ye 690S naye bagikolera bwerere service wano kutoyota ate bagikolera bwerere ale kitegeeza kujajabe kati akeye kuma charge kube ekigwaula kube ina insurance. Na nyika tukate anyi zenti yabadde suba. Bonna wabadde ko bohenesi. Wabadde ko whisky. Ndi abantu abalina kumanya bloody wange. Mwine ebintu byonna byonna ffe tuluzinga. Era w'osanga omuntu oyo bwatyo ne bwatyo. Mugaka tona mugulu kumwesonyiwa. Ha naye bebe kulu takwesonyiwa. Isi bebe kulu yuka. Buli muntu owerinnya. Naye mwana. Buli muntu omusango oli avuma omusirikale. Kwoli ku mafuta oba obwenge obukubye olwokuba ovuga motoka omusirikale omusanze olwokuba ye gwe simanyi gundi gwe MC gundi gwe gundi gundi. Mukaka tuna. Omusajja asiri awo. Asibiri de kulu na sutipe. Tuli ekibwe weni. Oli awo muzee. Musa bantu abayine nnaku. Abantu abaloza fetu lya sente sa. Waliwe yankanga muna ise nga nkunyumize emisinde gye nnabbi. Ala ne aidi na jine kama to. Yo nalima yi muntu mulamu na ate munaye olusi goloweza gwataliko. Naye na wote baba akobaina kwala kiwe babu. Ne babuteka muno mujukira watu gaye uboya ga uniform ya polisi ya mitwaro. Na ajinyiga muno kawala jike omuloza ali sombo musanga ku mafuta nga yavudde ko. Ochege akigambo bibi bibi ate wakulaba nga emyaka jiringe mitoto to. Ebizibu byo nane nnaku agaba kuvuga abana abalina school fees tebalina kwabalemesa ebalowooza. So this is something tugeza ko kubanga tugamba ku bantu mwena mwena abalina amanya. And of course namu abantu abajja n'amagundi ninawe nali erugogaawo sagala kwogera okolona kifaananyi kyawo naye amamundu mangi gayingira. Amamundu mangi gayingire w'omukulu oyo. Amamundu mangi gayingire w'omukulu oyo. Amamundu mangi gayingira mu mabaala. Kati nzise obo kati mwabatwala abantu mu mabaala mukola ki? Too many guns enter in bars.
Aulabo njize no uchiza ne mungu Bebe kuru asomolo kukira ne mizei wamu isiza mungu Atena ineno omukuumi Bando kwenye ineno omukuumi na ya ine mungu Wasiti Alimu uniformu ya amaje Ne wamu nyigire moto kane wamu jira yeto Ne wamu gambo wai Wacha maneno